Essuula ey'omukaaga. Batabani ba Leevi: Gerusoni, Kokasi ne Merali. Ne batabani ba Kokasi: Amulaamu, Izukali ne Kebbulooni ne Wuziyeeri. N'abaana ba Amulaamu: Alooni ne Musa ne Miryamu. Ne batabani ba Alooni: Nadabu ne Abiku, Eriyazaali ne Isamaali. Eriyazaali n'azaala Finekaasi, Finekaasi n'azaala Abisuwa, Abisuwa n'azaala Bukki, Bukki n'azaala Uzzi, Uzzi n'azaala Zerakiya, Zerakiya n'azaala Merayoosi, Merayoosi n'azaala Amaliya, Amaliya n'azaala Akitubu, Akitubu n'azaala Zadooki, Zadooki n'azaala Akimaazi. Akimaazi n'azaala Azaliya, Azaliya n'azaala Yokanani, Yokanani n'azaala Azaliya. Oyo ye yakolanga omulimu ogw'obwakabona mu nnyumba Sulemaani gye yazimba mu Yerusaalemi. Azaliya n'azaala Amaliya, Amaliya n'azaala Akitubu, Akitubu n'azaala Zadooki, Zadooki n'azaala Salumu, Salumu n'azaala Kirukiya, Kirukiya n'azaala Azaliya, Azaliya n'azaala Seraya, Seraya n'azaala Yekozadaki, Yekozadaki n'atwalibwa nga musibe, Mukama bwe yatwalira ddala Yuda ne Yerusaalemi n'omukono gwa Nebukadduneeza. Batabani ba Leevi: Gerusomu, Kokasi ne Merali. Era gano ge mannya ga batabani ba Gerusomu: Libuni ne Simeeyi. Ne batabani ba Kokasi ye Amulaamu ne Izukali ne Kebbulooni ne Wuziyeeri. Batabani ba Merali, Makuli ne Musi. Era ebyo bye bika by'Abaleevi ng'enda za bajjajjaabwe bwe zaali, abaava ku Gerusomu, Libuni mutabani we, Yakasi mutabani we, Zimma mutabani we, Yowa mutabani we, Iddo mutabani we, Zeera mutabani we, Yayeserayi mutabani we. Batabani ba Kokasi, Aminadaabu mutabani we, Koola mutabani we, Asiri mutabani we, Erukaana mutabani we, ne Abiyasaafu mutabani we, ne Asiri mutabani we, Takasi mutabani we, Wuliyeeri mutabani we, Uziya mutabani we, ne Sawuli mutabani we. Ne batabani ba Erukaana, Amasayi ne Akimosi. N'ebya Erukaana, batabani ba Erukaana, Zofayi mutabani we, ne Nakasi mutabani we, Eriyaabu mutabani we, Yerokamu mutabani we, Erukaana mutabani we. Ne batabani ba Samwiri, omubereberye Yoweeri, n'owokubiri Abiya. Batabani ba Merali, Makuli, Libuni mutabani we, Simeeyi mutabani we, Uzza mutabani we, Simeeya mutabani we, Kaggiya mutabani we, Asaya mutabani we. Era Dawudi be yafuula abakulu b'omulimu ogw'okutimba mu nnyumba ya Mukama essanduuko ng'emaze okuwummula, be bano. Ne baweereza n'ennyimba mu maaso g'ennyumba ey'eweema ey'okusisinkanirangamu okutuusa Sulemaani lwe yamala okuzimba ennyumba ya Mukama mu Yerusaalemi, ne beesibira omulimu gwabwe ng'ebisanja byabwe bwe byali. Era bano be beesibiranga ne batabani baabwe. Ku batabani b'Abakokasi, Kemani omuyimbi, mutabani wa Yoweeri, mutabani wa Samwiri, mutabani wa Erukaana, mutabani wa Yerokamu, mutabani wa Eriyeri, mutabani wa Toowa, mutabani wa Zufu, mutabani wa Erukaana, mutabani wa Makasi, mutabani wa Amasayi, mutabani wa Erukaana, mutabani wa Yoweeri, mutabani wa Azaliya, mutabani wa Zefaniya, mutabani wa Takasi, mutabani wa Asiri, mutabani wa Abiyasaafu, mutabani wa Koola, mutabani wa Izukaali, mutabani wa Kokasi, mutabani wa Leevi, mutabani wa Isirayiri. Ne muganda we Asafu eyayimiriranga ku mukono gwe ogwa ddyo, Asafu mutabani wa Berekiya, mutabani wa Simeeya, mutabani wa Mikayiri, mutabani wa Baaseya, mutabani wa Malukiya, mutabani wa Esuni, mutabani wa Zeera, mutabani wa Adaaya, mutabani wa Esani, mutabani wa Zimma, mutabani wa Simeeyi, mutabani wa Yakasi, mutabani wa Gerusomu, mutabani wa Leevi. Ne ku mukono gwabwe ogwa kkono baganda baabwe batabani ba Merali, Esani mutabani wa Kiisi, mutabani wa Abudi, mutabani wa Maluki, mutabani wa Kasukabiya, mutabani wa Amaziya, mutabani wa Kirukiya, mutabani wa Amuzi, mutabani wa Bani, mutabani wa Semeri, mutabani wa Makuli, mutabani wa Musi, mutabani wa Merali, mutabani wa Leevi. Ne baganda baabwe Abaleevi ne bateekerwawo okuweereza kwonna okw'omu weema ey'ennyumba ya Katonda. Naye Alooni ne batabani be ne baweerangayo ku kyoto ebiweebwayo ebyokebwa ne ku kyoto eky'okwoterezangako obubaane olw'omulimu gwonna ogw'omu kifo ekitukuvu ennyo, n'okutangiriranga Isirayiri, nga byonna bwe biri Musa omuddu wa Katonda bye yalagira. Era bano be batabani ba Alooni, Eriyazaali mutabani we, Finekaasi mutabani we, Abisuwa mutabani we, Bukki mutabani we, Uzzi mutabani we, Zerakiya mutabani we, Merayoosi mutabani we, Amaliya mutabani we, Akituubu mutabani we, Zadooki mutabani we, Akimaazi mutabani we. Era bino bye bifo byabwe eby'okubeeramu, ng'ensiisira zaabwe bwe zaali mu nsalo zaabwe. Ne bawa batabani ba Alooni ab'oku nda z'Abakokasi, kubanga abo akalulu be kaasooka okugwira. Abo ne babawa Kebbulooni mu nsi ya Yuda n'ebyalo byakyo ebikyetoolodde. Naye ennimiro ez'oku kibuga n'ebyalo byako ne babiwa Kalebu mutabani wa Yefune. Ne batabani ba Alooni ne babawa ebibuga eby'okuddukiramu, Kebbulooni, era ne Libuna n'ebyalo byako, ne Yattiri ne Esutemoa n'ebyalo byako, ne Kireni n'ebyalo byako, Debiri n'ebyalo byako, ne Asani n'ebyalo byako, ne Besusemesi n'ebyalo byako. N'ebyaggyibwa ku kika kya Benyamini, Geba n'ebyalo byako, ne Alemesi n'ebyalo byako, ne Anasosi n'ebyalo byako. Ebibuga byabwe byonna okubuna enda zaabwe zonna byali ebibuga 13. Ne batabani ba Kokasi abalala ne baweebwa n'obululu ebibuga kkumi ebyaggyibwa ku nda y'ekika, ku kitundu ky'ekika, ekitundu kya Manase. Ne batabani ba Gerusomu ng'enda zaabwe bwe zaali ne baweebwa ebibuga 13, ebyaggyibwa ku kika kya Isakaali ne ku kika kya Aseri ne ku kika kya Nafutaali ne ku kika kya Manase mu Basani. Batabani ba Merali ne baweebwa n'obululu ng'enda zaabwe bwe zaali, ebibuga 12 ebyaggyibwa ku kika kya Lewubeeni ne ku kika kya Gaadi ne ku kika kya Zebbulooni. Abaana ba Isirayiri ne bawa Abaleevi ebibuga n'ebyalo byabyo. Ne bawa n'obululu ebibuga ebyaggyibwa ku kika ky'abaana ba Yuda ne ku kika ky'abaana ba Simyoni ne ku kika ky'abaana ba Benyamini, biibino ebyatuddwa amannya gaabyo. Era enda ezimu ez'oku batabani ba Kokasi baalina ebibuga eby'oku nsalo zaabwe ebyaggyibwa ku kika kya Efulayimu. Ne babawa ebibuga eby'okuddukiramu, Sekemu mu nsi ey'ensozi eya Efulayimu n'ebyalo byako, ne Gezeri n'ebyalo byako, ne Yokumyamu n'ebyalo byako, ne Besukolooni n'ebyalo byako, ne Ayalooni n'ebyalo byako, ne Gesulimmoni n'ebyalo byako, n'ebyaggyibwa ku kitundu ky'ekika kya Manase, Aneri n'ebyalo byako, ne Biryamu n'ebyalo byako, okuba eby'abo abasigaddewo ku nda y'abatabani ba Kokasi. Batabani ba Gerusomu ne baweebwa ebyaggyibwa ku nda y'ekitundu ky'ekika kya Manase, Golani mu Basani n'ebyalo byako, ne Asutaloosi n'ebyalo byako, n'ebyaggyibwa ku kika kya Isakaali, Kedesi n'ebyalo byako, Daberasi n'ebyalo byako, ne Lamosi n'ebyalo byako, ne Anemu n'ebyalo byako, ne ku kika kya Aseri, Masali n'ebyalo byako, ne Abudoni n'ebyalo byako, ne Kukoki n'ebyalo byako, ne Lekobu n'ebyalo byako, ne ku kika kya Nafutaali, Kedesi eky'omu Ggaliraaya n'ebyalo byako, ne Kamoni n'ebyalo byako, ne Kiriyasayimu n'ebyalo byako. N'Abaleevi abasigaddewo, batabani ba Merali, ne baweebwa ebyaggyibwa ku kika kya Zebbulooni, Limmono n'ebyalo byako, Taboli n'ebyalo byako, era emitala wa Yoludaani e Yeriko ku luuyi lwa Yoludaani olw'ebuvanjuba ne baweebwa ebyaggyibwa ku kika kya Lewubeeni, Bezeri ekiri mu ddungu n'ebyalo byako, ne Yaza n'ebyalo byako, ne Kedemosi n'ebyalo byako, ne Mefaasi n'ebyalo byako, N'ebyaggyibwa ku kika kya Gaadi, Lamosi ekiri mu Gireyaadi n'ebyalo byako, ne Makanayimu n'ebyalo byako, ne Kesuboni n'ebyalo byako, ne Yazeri n'ebyalo byako.